abasubuzi bano baweebwa nsalesale nga 28 omwezi oguwedde okujjawo obuyumba buno mu kifo kino wabula nga babadde beefudde nnampulira zibi. KCCA yawandiikira abaddukanya ekisaawe ky'e Nakivu nga baagala abasuubuzi bano basengule emmaali yaabwe okuva mu kifo kino olw'obutatuukana na mutindo gw'ebizimbe by'ekibuga. Nabwe kityo abakozi ba KCCA babukeereza nkokola nga basenda buyumba buno mu luyogaano okuva eri bannakibuga n'abantu abalala. Akulembeddemu ekikwekweto kino afande Wiseswa Steven ategeezezza nti abaddukanya ekisaawe ne KCCA bakkiriziganyizza okusenda obuyumba buno basobole okuleeta enkulaakulana mu kifo kino. Chali chirudeo la nsonga nti kusoka twai twa savinga registered owner witakali cha kisawe kye nacho kati abali bakolera mu lock ups bagamba twa savinga tutudamu ne tusavinga mu lock up menokuza kwao zijja olwale wa kontenja zicha kilizwa mu kibuga nenso mwa kituzijjawo kulewa ebintu era wano twogeddeko ne kansala wa kitundu kino Daudi Lwanga n'ategeeza nti abasuubuzi bano baweebwa obudde obumala okusengula emmaali yaabwe wabula nga beefuula mpulukutu za musota. Abasuubuzi bano beekubidde enduulu eri abo beekikwatako okubayamba okubafunira we bayinza okukolera emirimu gyabwe. Kyombadde ono ye bannange embeera eno gye tugenda mu maaso si ennungi eri awo muzeeyi yalituyambye buyambi engeri gye tugenda mu kalulu n'atulekerawo ebyokukola kubanga kati emirimu gyonna tusiraanye era kati ennaku eri wala ku street we tutudde embeera etwalaganya. Kinajjukirwa nti bano si be basoose okusengulwa mu kibuga mu ngeri eno. Ekitongole kya KCCA kizenga kisengula abantu mu kibuga okusingira ddala abo abali mu buyumba obutatuukana na mutindo gwa kibuga.